eno Luganda Radio Podcast tukomyewo mu katabo kaffe kano aka Paulo Kirimutu nga twava mu mutwe gwaffe guli oguwedde alekerera amalirege nga tulabye omukwano Paulo gwe yalimu ne kutandika okuyiyayiya engeri gye yali ayagala alaba ate jaddamu Buganda. Kakati tuyingire mu mutwe guno kali amaggwa tulaba ate omuwandiisi emboozi gy'atusumululira. Kali amaggwa ge yayiya gaali ga kwewandiikira bbaluwa ng'eringa eveeka era ng'emubikira mukyala we nga bwe yafa era nga bwe baali bamulinda okujja amangu n'embiro okuziika. Bwe yamala okwewandiikira ebbaluwa eno eyali mu luzungu olukyamukyamu n'agisomamu era bwe yatuuka ku lunyiriri olumuyita okugenda amangu okukola ku by'okuziika n'alabira ddala ng'amagezi ago gamuyamba bulungi nnyo. Amangu ago n'ayambala essuuti ye eyali esinga okuba enzirugavu n'atambula n'ebbaluwa eno mu ngalo ng'akutese omutwe era nga munyiikaavu nnyo. Yayitira ku dduuka ya kolegi n'agulayo gaalubindi z'omusana n'azambala olwo n'ayolekera erigenda ewa Flora. Era yamusanga akekkeza teepu mu woofiisi. Paulo teyakonkona na kukonkona, yayingira buyingizi. Flora eno ng'akyatunudde mu kitabo kye yali akopololamu bye yali akuba ku teepu yamuboggolera nti, "Lwaki oyingira nga totonkonye?" Paulo ne yeetonda nti, "Nsonyiwa." Mu butuufu Flora yali tategedde nti aboggoledde kabiite we, naye we yayimusa amaaso nga ku munne ko ye nti, "Kabiite kiki?" Munne kwe kumuggyirayo omukuku gw'ebbaluwa. Amangu nga Flora amaze okuguyisaamu amaaso, kyokka nga tategedde bulungi luzungu, yabuuza munne nti, "Kati ndowooza tewakyaliwo muziziko mu ssuubi lyaffe ery'okufumbiriganwa. Mu butuufu oluusi mbadde ntyamu mukazi wo, wabula darling kitalo nnyo." Ko Paulo nti, "Kituufu nteekwa okugenda kati ate sirya na ssente bulungi. Ate empisa yaffe ssemwandu ateekwa okukungubaga okumala omwaka mulamba." Ko Flora nti, "Ekyo nakyo si kibi. Kijja kutuwa ebbanga nga tweteekateeka. Eby'okugenda kwo kaŋŋende mbiwukolereko. Omukulu ajja kukuyamba, manyi akwagala nnyo. Era nange nandiyagadde ŋŋende naawe ng'omubaka wa kolegi." Ebirowoozo byonna Paulo yali abisembye, naye ekyo ekisembayo bw'atyo kwe kusala amagezi nti, "Darling, tetwonoona ssente bwe tutyo. Ezanga ate naawe ojje. Ssente zino tugenda kuzeetaaga nnyo nga nkomyewo okuva mu kuziika." Kino nakyo Flora yakiraba nga kyamagezi era yakikkiriza. Kyeyava akwata ebbaluwa eyajja okubika n'agitwalira omukulu ng'ayagala amusabe ayambe Paulo mu by'okugenda. Bwe yaddayo mu woofiisi yasanga omukulu alina omuntu gw'ayogera naye, era bwe yawuliriza eddoboozi nga lya Registra omusajja ono Jones. Registra yali azaalibwa mu South Wales. Yali amanyiddwa ng'omusaaze ennyo era ng'omweyogeziyogezi, kyokka nga ayogera luvenge ate nga wa lugambo, era nga bwakusanga ng'ositamye ng'otula butuuzi. Kale no Flora teyayagala kulaba mukulu nga ne Registra waali, kyokka yali yakatuula essimu n'evuga. Bwe yagiweereza ew'omukulu n'amugamba nti, "Flora, okomyewo? Janguuko wano." Flora yasalawo atwale omukisa guno okwanjula ensonga za Paulo ew'omukulu. Bwe yatuuka mu woofiisi omukulu n'amubuuza fayiro omwali kopi y'okwogera kwa Paulo, kubanga Reveranda Watson omwawule w'obusumba obwali bubaliraanye ye yali asomyeko ebimu ku bya Paulo bye yali ayogedde mu lupapula lw'amawulire, naye nga yandiyagadde okuyita Paulo okugenda okwogera eri ekibiina ky'ekkanisa ye. Kyokka nga amaze okulaba okwogera kwonna nga bwe kwali, Flora
wano we yalabira akakisa n'okubikira omukulu wa college ne registra omukyala wa Pawulo era n'okusaba kwe yabalagana ebbaluwa eyajja okubika era registra yagiyisaamu amaaso ate n'agiwa omukulu ng'amaze okugisoma. Registra kyeyava yeekunkumula nti nze sitegeera baddugavu Pawulo yawasa dda. Ebiwandiike bye byonna bye nnina ku ye bigamba nti Pawulo si mufumbo. Ate mukazi we Kyoyo afudde. Kooli nti era Florence oyo yaba atubuulira. Mu ngeri yonna Florence saagala kuyingira mu nsonga zo, nze mpulira empuluwujju nti ogenda kufumbirwa Pawulo ate gwe obadde okkiriza otya nti alina omukyala. Wabula ebyo si bye nakuyitidde. Kyokka ne bye nakuyitidde tugira tubireka. Pawulo ono alabika nga si mwensimbu. Kankubira Reverend Watson esimu agira bino abiza ku bbali. Yo ebbaluwa Pawulo gy'agamba nti yakubika kigyemu kopi eteekewe mu fayiro ye. Ne Pawulo muyite mangu ajje wano. Pawulo yajja yenna ng'awejjawejja anti ng'ateekwa okubeera ng'afiiriddwa. Registra yagaana okuvaawo kyokka Flora baamugobawo. Wabula naye yagaana okuyitibwako ebyogerwa. Kye yakola yasiba oluggi lw'emiryango n'ekisumuluzo n'atambula bugeregere n'atoka ku luggi lw'emiryango ate n'atega okutu kwe ku luggi era yagenda okuwulira nga Pawulo yeerwanako. Yali ayanukula kibuuzo kya registra kye yali amubuuzizza nti bulijjo otugamba nti towasanga. Ate ne foomu yo gye wajjuza sabbiiti bbiri zokka eziyise bw'egamba ate mukyala kyono afudde. Mu butuufu Pawulo yali tasuubidde nti ebigambo byevuunudde biti era emmeeme yamutyemuka bwe yalaba fayiro ye ku mmeeza naye ekali amaggwa. Florence bwe yawulira ekibuuzo kya registra n'aluma omumwa n'aluma emba n'ayisa eriiso mu kituli ky'ekisumuluzo ng'ayagala alabe Pawulo bw'atunula kalimbiro ono. Naye kye yalaba kyamulaga Pawulo ng'atudde emikono gye ng'agitadde ku bisambi bye kyokka ng'asazeeko. Yalabika ng'atidde era Flora yagenda okuwulira nga Pawulo agamba registra nti naye ssebo gwe waliko mu Afrika era wandibadde omanyi nti ewaffe tetuba na mukyala omu, tetuba na maama omu, tetuba na taata omu. Baganda bannyoko bonna baba bannyoko, bakitaawo abakitaabo baba bakitaawo, abakyala babaganda bonna baba bakyala bo. Awo omukulu wa college we yeemulira Awo omukulu wa college we yamulira ekimuli n'agamba registra nti kyo kituufu bannansi bali bwe batyo bwe balaba ebintu era nze nalwawo okukitegeera. Omwana omu yansaba okugenda okuziika nnyina ate waayitawo omwezi gumu era n'ansaba okugenda okuziika nnyina. Ku nze nnyoko waffe emirundi emeka. Deputy wange ye yantegeeza nti buli mwana alina abannyina bangi nnyo. Bwe baatuuka awo registra kwe kusekamu nga bw'abuuza Pawulo nti kati osigazza abakyala bameka? Florence yassa ekikkoowe era n'asalawo okuyingira mu woofiisi y'omukulu ne yeebuzisa ekintu. Abaafuluma registra kwe mukunuukiriza nti Flora wulira bino nti mu Afrika buli muganda w'abalo ababalo. Pawulo yafiiriddwa omu ku bakyala be ab'engeri eyo. K'omukulu nti nze bwe mbeera eyo siwasiza ddala. Yajjula kibbo kya nseko. Era Pawulo baamukolera enteekateeka agenda aziike omu ku bakyala be ng'empisa bwe yali. Kyokka ekirungi ku olwo n'ebibuuzo byabwe lwe byadda. Pawulo yali ayitidde waggulu ddala era waayitawo ennaku bbiri zokka. Flora n'amuwerekerako ku kisaawe ky'ennyonyi. Bwe yali amusiibula n'amugamba nti mukwano olumala okuziika mukyala wa muganda wo ng'odda. Ko Pawulo nti twakugenda naye ŋŋenze kiwuduudu emmeeme esigadde naawe. Awo akaloboozi k'omuwala omu ku bakola ku kisaawe ne kayitira abantu ku muzindaalo nti mumpulirizeeko abasaabaze mwenna abagendera mu nnyonyi Entebbe 129 076 oba 29076
eyita Paris, Rome, Khartoum, Entebbe, mugende mulinnye. Pawulo yayimukamu era aba agenda bw'ati omuwala kyava amuvumbagira n'ateeka emikono gye gyombi ku kutu kwa Pawulo n'amubuuza mukama nti bannange Pawulo nange ndiba mukyala w'Abaganda beera? Ko Pawulo nti si ggwe ogabika. Awo Flora we yamuweera kiss omulenzi gye yagenda yeekomba n'okwekomba munnange nga Pawulo kiri mutto adda Buganda. Oyo no yabadde Kalya Amaggwa. Kalya Amaggwa ke kagamanya enkyusa. Pawulo agezaawo okuyiiya afulume Bungereza adde e Buganda naye nga gawa bimanyi olumu bibeera bizibuzibu alina omwana muwala amwagala okufa. Abasomesa wali abakulu ku college bamwagala okufa bandyagadde bamwesigalize bamwekuumire naye Pawulo omwoyo n'emmeeme bimuli Buganda so ajingirirayo ekibaluwa kiba kuntumye ne kimuyisaawo asobole okudda ewaka era awo nga wetukomye ng'asobodde okuyiiyayiiya n'afumbafumba abakulu ne basobola okumukkiriza asobole yadde ewaabwe asooka alabe ate ebigenda mu maaso ewaka ate awe tujja nno n'okutandikira tulabe Pawulo akomyewo e Buganda biki ebiddirira era omutwe ogugenda okuba nga guddako awo gujja kuba gugamba nti nze omuweerezaawo omwesigwa. So mwebale nnyo bannaffe abeekumira wano ku Luganda Radio Podcast ate tuddemu tusisinkane omulundi omulala amannya nga bulijjo Martin Moganzi mweraba.